Amisa ngambye yanywa mukayaga gonywa kunjaga. Onywache. Mafuta guka. Kasim, obedde futo likwese nga nawo gaina. Olita gaina. Kasi bagabana ne Kasim bolika babi. Dokito. Olaba Kasim Kasim ona kujja. Kakati enyosi bagimukonedde mbukonezi. Kati agula. Bayagala balemo kumujjako. Asula mu nyosi ne balaba nga ate muli. Yambulidde ensonga ze nena ngamba nti abamu kubasaasira yeggwe kubanga oli muto. Kati ate lwaki oli muto ate oli ku bbala ate kiki ebbala likunyumira? Kati lwaki tova ku bbala n'otandika obulamu obupya kubanga ebbala okyali olina emyaka emeka? Olina emyaka emeka? 11. Olwaliro birthday yange soko ongambemu happy birthday. Gamba njagaliza amazaalibwa amalungi olwaliro birthday yange era mbayise tugirye ffenna. Kati so ngambeko ku happy birthday. Kati omuntu wagamba nti happy birthday ng'ogamba bw'oba mwagaliza amazaalibwa ogamba happy birthday uncle. Bagamba batya? Happy birthday uncle. Happy birthday uncle. Kati oba nyagaliza amazaalibwa bagamba batya? Kiyiga obizito kikulabinga bagamba happy birthday uncle. Bagamba batya? Happy birthday uncle. Kakati Amisa ngambye yanywa mukayaga gonywa kunjaga. Onywache. Mafuta guka. Mafuta. Lwaki onywa mafuta? Lwaki onywa mafuta? Nagavako. Kakati omanyi nange naganywako amafuta naye bwe nagavaako nenjija netanga okubeera wano nenkyusa obulamu bwange. Ensonga lwaki nsobodde yakati ndi muyimbi ate era ensonga lwaki nsobodde adde omudomo. Ensonga lwaki nsobodde okukula nentuuka wano nempanvuwa. Kakati nawe nandiyagadde ove ku bitamiiza okule wanvuwe. Tusaagala ofe mangu kubanga ebitamiiza bigenda kukulwaza. Ogenda kulwala ekibumbo, ogenda kulwala ensigo, ogenda kulwala amawuggwe, ogenda kulwala obwongo, ate amafuta ago gakuba sikini eno neyubuka yonna. Walabeko gwe gakubye nayo sikini nereka okuyubuka. Kakati naye saagala obe bwotyo. Mbadde nsaba ogaveeko. Wali osomyeko? Mami ne taata babeerawo? Mami ne taata babeerawo? Taata yafa. Alina maama yekka? Mama abeerawo? Mama abeerawo? Mbale. Oli mugishu? Oli mugishu? Oli muki? Mama mugwere. Mugwere. Mbuzaamuko mu lugwere? Mbuzaamuko mu lugwere. Abali abakulaba bagambe mbabuzeko mu lugwere. Nalwerabira. Kati omanyi Luganda lwokka? Ate Oluzungu? Luzungu. Mbuzaako mu Luzungu. Manyemu kati. Kale soko mbuzeeko mu Luzungu. Babuza batya mu Luzungu? Babuza batya mu Luzungu? Mpozo gai bakuyitani? Bakuyitani? Nze. Kasim. What is your name? What is your name? Kasim Isiko. Kasim? Isiko. Kasim Isiko. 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 Kasim Isiko. Kasim Isiko. Ate what's your name? Ivan. Ivan Mazaba. Ivan naye wava Mbale? Lwaki wagenda ku bbala? Just mama ne taata afa. Mama ne taata baafa. Nosigala nga tolina gw'olina. Naye kakati nga bw'ovudde ku bbala leero osobola okuviira ddala ku bbala singa ofuna ew'okubeera. Sobola nga muntu ng'agamba tugende eno tugende mu ssomero naye njagala soma. Njagala kusoma. Kakati singa ofuna omuntu n'agamba nti njagala kuweerera ove ku bbala osome obeeko n'ekyoyiga ekitegeeza osobola? Sobola. Onywa amafuta? Kanywa. Naki ekirala n'akasada?
si. Amafuta go. Kati amafuta ago kimanyi nti amafuta gasuula edda nokukola bwoti nonyenya omutwe ne gufa ne gubanguli bwe guti. Simanyi. Walabeko omuntu kigagukoze. Amafuta kigamukoze ng'ali bwati. Amafuta bwe gakituusizaako kino ekyokankana omuntu. Bani? Baseri kikankane. Bamuyita baseri kikankane? Amafuta ge gamukola bwe gati? Mafuta n'amasanyalaze agamukuba. Kakati mpozi oyo bakuyitani? Ivan. Kakati Ivan, lwaki gwolinda okuba nga baseri kikankane lwaki tova ku mafuta? Ogafunamu ki? Yagavaako. Lwaki tosalawo n'ogavaako leero? Ngenda faako naye. Njagala genda mu ssomero. Ngenda ku ssomero. Wasoma? Nada. Wasomangako? Bajireka ndi mwana muto. Jireka mama wange ajireka nga ndi mwana muto. Mama we yafa nga oli mwana muto. N'ogenda ku street. Newandiyagadde odde ku ssomero osome. Kakati olwaliro birthday yange. Ngamba happy birthday uncle. Happy birthday uncle. Thank you. Njagala nnyo okulobeera enganzo omanyi nange nalinga ku street naye we neezuula nenvaayo nenjija wano era netutandikawo ekifo kino ne bannange nandyagadde naawe oveeyo ku street nganze bwe navaayo tandika obulamu obupya kakati bwe ngujja ku street nenguleetano osobola okuvaayo nojja netubeera wano notaddayo wadde neakamu wadde n'okudda ku street n'okudduka nodda kuba abamu mbaleeta ate ne batoloka ne baddayo ate n'obasanga ng'embeera ezeemu eyonoonese ate abamu ne babatwala ewaka ne baddukayo ne baddayo kakati tosobola kuddayo ku street okakasa tosobola kuddayo kubanga site kanso yaleese etteeka egenda kukola ki kubakwata ebatwala ekigo etteeka lyafulumye oyenda neka okukwata abaana b'oku nguudo nga batwala ekigo okere waliwuliddeko nabiwuliddeko ekyo n'abaserikale n'abazerwa batimpaka bazze babakwate eggulu baze batukuba kibooko kakati 2 namwebaza tebakubyemu nze tebakubye bakubyemu abalala wawonye oti zaala wali tozanya zaala naye nga kazaala okakubamuko bamuko nga kyalumulumu awo bw'okuba olyamukko oba bakulya buli ndyamuko olwasiryamu nagala akasente koza akasente kozanyisaamu zaala okajjawo era n'ensolo nzaali eri ebicupa tuzizina kasente mukalinamu bungi nzina sifeinamu tuzina sokompeeko 1000 birthday yange mpayo ekirabo eky'olukumi nange nvimbemu nga buvimba nagwentuma ndeetere ekyokulyako ere kukuwa oyagala kulya kyakulyaki chapati ne soda naye tugenda kunywa soda wano kuba olwaliro birthday tulina okunywa soda kati kati bakitoziterese n'ozirya edda kubanga tebyokulya byetugenda kulya mu buwungi kale kakati obadde okyaŋŋamba kazaala okakubamu olumu n'oli olumu n'ota nasente wenzijja mawenjo nekasikuba tobba nyabuwenjo aye akulukulu mwasokoleeta bababbi bebawenja abakulu ne babba atunga atikululi weyabbire kujjuka tulina church bagiyita fanero kati omwana yagenda nabayo n'okubba mu kyaki mwana kati nakubba mu church abaye babba mu kyaki babba ba anti baffe bali abatuleetera babba ensawo z'aba anti ne babba amasimu kululi babbiramu babba essimu ne babba n'essente za anti badriva kululi bali bagenda natulekayo babubbi nga obubbi bwiti awo batufiiriza n'emikisa mwana osegera ama kakati oyagala okuyiga olodde okwokya ebyuma kizize bwe bakugamba nti kati tandika okuyiga okwokya ebyuma oviira ddala ku bbala toddaku
okero saagala osaagire mu bintu bino sisaagira kubanga nange manye emboko eziri mu ghetto. essaawa yonna embooko essaawa yonna embooko ejja kubanga site kanso yabawoonize gweddamu osanga ku bbala mbooko naye ate si muno mupoliisi bayori baredi top benyini abakuba engato n'ozirikirawo newebakirawo era singa ofuna omuntu akusomesa olodingi n'osoma olodingi osobola okuva ku bbala nsobola va mu kubbala bbala lyakutama kitamiza kikyokozesa mpozi nywa amafuta goka n'ebiraasi binywa amafuta ga bulabe naganywako ne gaali ganzise ga bulabe naye nkimanyi osegera ama naye musikunywa buli dayiro oganywa empewo nga weeringa ekubbe osegera ama kitegeeza amafuta musinga ganywa nga empewo nyingi sikunywa buli dayire mulaga amafuta golinawo kasi muwedde amafuta agaterese yakatadde mugundi munyositi kakati kasimu obedde efuta olikwese nawe ogayina olitagalina kasi bagabana ne kasimu bolikaba olaba kasimu onakuja kakati enyositi bagimukonedde mubukonezi kati agula bayagala balemu okumugjako asulamu nyositi ne balaba nga temuli kati gaba gagenze mu nyositi kati gona gabeera ganyize mu lugoye juka gampe obumpobu kale abajasa akolaki nga sika osegera kakati efuta bwotyo bwewaka kati ng'otudde kabalaza bwotyo amala nenteeka wansi eno webati ebigere nebaka straight enkuba tekkuba ndaba mulimu ebituli enkuba era jukira tufune ewatali nkuba nyingi kati obuliwo obujjawo tubujja ku stowa bwammeka obugula buguzi just ng'olina jukira ng'olina kutiya ngaeyo kati eyo yakaddiwa era ng'olaba njikuuma era nga njikuumira mu kaveera kano tekanvaako kano akaveera okalaba kaakano wemala okwebaka nenzuukuka njisiba nentambula nayo webatiwa ogenda mukuwenya nentambula nayo paka kiro kati ekiro nempeeja bokisi kakati empewo tekutta ate ng'olinamu kabiri osobola okulala kyayo ekiro jukira olaba anko naku zino maani embeera mbi byamazima natuuka nze gundi ezintu zenina tusamba akapiira eyo kugundi kochi wankobaka tugenda kasaawe akawano katwe netumala okusamba netugala mu kitawusi netulya akawunga wetumala okulya atuvaayo kati leero waliyo puroguramu ya nakawa enkya sande bagenda ku kyaki ku sande kakati ku kyaki okwo tekuli bantu babagamba nti mujje tubajje ku luguudo tubatwale Pastor Grace yajjako abaana yatwala abaana nga 12 bamu baddukayo kati amanyi gundi ani ono gundi yali anywa amafuta nnyo ani ono Fiki huyo bamutwala Pastor Grace yamutwala natwala n'abalala abali awo mu kisenge atwalako ab'ekisenge atwalako baali 5 ab'ekatwe 5 n'abatwala ku homa abamu baddukayo
traffic yasigalayo kati ye musumba. Kakati nsonga ki gye bawo nga baddukayo, ensonga ki gye bawo? Ensonga babula okumala ennaku ezi ne balabika buli omu alabika lulwe kati waliwo gakasimu ye yadduka ya Pastor Grace. Kati bagamba ki nga badduseeyo? Kuba ne wano baddukawo bwe batuukayo ku kkubo nsonga ki gye bawa ebaddusa mu bifo bye baba batuttemu? Jjukira bedi bagamba muno eri batuyisa bubi tuli akawunga buli kaseera. Jjukira abaana ennaku zino tebaagala nnyo zihoomu. Kati nga kutayiga abaana bangi bakaddukayo nga lwaki bakomyawo. Naye waddukayo ko kutayiga? Banjijjayo nenatwala kutuda bujja nenvaayo navaayo nenzira ewaka. Kati waki wakola ki wavaayo kudda bujja waki wavaayo? Anti baali bazaayo abaana ngomanyi nga wano wemuzaayo abaana nga wemuloka nga wemugiina eyo netwala omwana ewaka nekomawo yo n'omulekayo. Kati nange webankola nange neŋŋamba embeera jjukira nze wenne bakakubulire nenga ali mu kutiya ag'amazima ene akakubulire mani nenga ali mu kutiya naye nga ekiri awo kati olaba yema TV mangi enga rediyo zonna ennaku lumu ekyoto kyange yatuukako ku ma TV ag'enjawulo, ntuuke ku baba, ntuuke ku rediyo zonna ne ma TV. Olaba ango mulimu abaana abamu nga woolese nga kati nga wetuze wano olinasirawo ennaku ezi 3 n'atawanyika nagamba nze nkimaze n'agenda asobola okubba engoye z'oyo kati kangeze bakubbye engoye ezoono nawe akubbye essimu agenze segedde okumunoonya ku bbala adda kamwoca nekamwoca nayo omanyiyo nadda ekawempe nekawempe ng'omanyiyo beera omufuna. Baana bangi abakabba era anko bali be batugambye muno balwanira wano nga bagenda. Abo bantu si balungi, tebali baagala future, just baagala bakyankalanye ekifo baveewo nga munyiize osegedde baveewo nga babanyiizizza bayonoonya ebyammwe buli kimu. Kati awo ago gwagaza birthday kakati emyaka gyange nina 14 years. Erinnya lyange ndimanyi sona oli kuwandiikira erinnya lyange sona oli kuwandiikira kale gwe munnange ali eyo angoberera era ampuliriza sazeewo birthday yange olwairo ndi celebrating n'abaana abalinganga bano kuba yeno yennyini gye nava nali nfaanana ng'ono gwe ntudde naye wano naye olw'okuba nasalawo n'enkyuka Mukama yantaasa ate nanjija ku mafuta nanjija ne ku kkubo paka wano wendi ndabye nga kijja kuba kya bulyaza amaanyi nnyo. Siri mulungi mu kukuza bintu bino ebya birthday ddala mbadde sibimanyi, siri mujjumbize waabyo nnyo wadde sibivumirira era sivumaganya era sivumirira ababyenyigiramu, naye nsazeewo nonno afuga nange okubyenyigiramu
nsazeewo okubyenyigiramu. Lwaki? Okwongera olunaku lwange luno okuluwa eggwanga, okwongera okulaga eggwanga nti mu kifo kyo celebrating birthdays mabaala amakilaabu n'ebifo ebiriŋŋanga ebyo ebirala ne mu hoteli ez'ebbeeyi ate osobola okuddayo eri abantu abo ddala ensi berowooza nti tebalina mugaso, ensi beyeerabira n'olujaguza nabo olunaku olwo n'oyongera obbakumaakuma n'okubawa essuubi eppya okubalagira ddala nti bamuwendera basobola. Baganda bange bano mmaze ebbanga mbakyalira nnyo ku nguudo eyo gye baba nga mpita mu bantu ab'enjawulo, naye kennyini sometimes ogenda obbalambulako naye bo babadde tebamanyi wembeera. Olwaleero nfunyeyo baganda bange 5 ne bagamba mujje olwaleero ku birthday yange munkyalireko, n'okwongera okubaagaza ekifo kino sinnakindi bwe baddayo babunye enjiri eri abalala babagambe kibasanze wano, engeri ekifo gye kifaananamu gye kidduganyizibwamu n'abakirimu. Mukama mulungi nti webaze bakyagadde era abantu bangi nnyo beegombye obutaddayo. Nsaba Mukama ekyakinyweze baleme kuddayo, naye nga mu ekyo njagala nnyo okutambuza omwoyo ogwo ogwa birthday yange eno okugiwa eggwanga n'abaana b'eggwanga butalina mwasirizi. Kaseera nga kano okwongera okugenda gye bali n'okubakuŋŋaanya n'okulaga abantu abalala nti nno tusobola naffe okuwaayo birthday zaffe eri eggwanga. Katonda gwakuziza n'akuwa obulamu obw'omuwendo bwe buti ate noddayo n'obaako n'omuntu gw'owa essuubi ng'oyita mu lunaku olwo Katonda lwe yakuteeka ku nsi n'olufuulira ddala olw'omugaso eri abo batalina ssuubi. David ku kamera, nsigadde ndi Metanikira Bongo wano okula Bongo Charity Foundation. Happy birthday to me. Mwebale nnyo baganda bange otugoberera, share, like and comment. Mbagala nnyo Mukama bampeera omukisa. Weewaawo.